Umakwa rukumu nwenda chenda mumuenda. Ono yaleta emisango etaano nga alopa government mu yali akolera naddala enkola ey'omugendo oba movement. Jagama ati yali ekumira abantu mu kintu kye batayagala era kkooti n'esalawo okuzza enkola y'ebibiina ebingi. Oluvannyuma, Ssemwogerere yasalawo okwekuumira mu nteekateeka y'okugatta ekibiina kye kidipi ekyali kitandise okwabulukuka era mu mwaka gwa 2005 yannyuka obwassenkaggale bwa dipi. Entebe n'agikwasa John Ssebaana Kizito. Wano yaviira ddala mu byobufuzi era n'asigala kulabika mu mmisa e Lubaga mpozzi n'emikolo egy'enjawulo kwe yayitibwanga. Alese nnamwandu Professor Jemima Namatovu Ssemwogerere wamu n'abaana n'abazzukulu.